kitambula nebwebiri muruluche ebintu bigenda bichuka mpola bulunako otolo welugena nga lugaziwa ensizi nozombie ziruanda gana okuli awuliriza egwanga eria Palestine neba nafa ba Hezbollah bali mu gwanga la Lebanon okono kote kawuliriza ne Israeli yenyino kutwalizamu wali bichuka bulirudako Israeli ekimu kuyabadde gendo kola wasinzo kuva obuzibu kyovona ndi ensizi pushinga nnyo embere ne kakani lwaki ndi Lebanoni waliyo amajja makumba demba gechuna cha manga magate amajiga na makumba dembe galimu ensezi nja ule za sindika amajigazo kada amajiga nu Israeli aliyegeza kuba koresho baka chonna gave mu kitundu kigalimu gagende mu bitundu ebirala ensi ne zigaana nago gafuuse ensonga eyinza okulemesa gazi ya nnyo olutalo olw'okuttaka okutuuka gye baadde bagala lutuuke n'okusalako ekitundu kye baali basobola okugenda mu maaso okwongera okusalako ekitongole kino oba ekyamajje gano kye bayita ekya interim force mu Lebanon baakitonda mu mwaka gwa 1979 era nga amajje gano gasindikibwayo mu ggwanga la Lebanon oluvannyuma lw'olutalo olwali mu mwaka gwa 2006 n'oluvannyuma lwa Israeli okujja amajje gaayo agaali ku ttaka ly'eggwanga la Lebanon era gyeyagala okuddamu okuwamba Israeli e Lebanon eyina pulaani bw'eti e Lebanon waliyo omugaba guyita Latin River omuga guno edda Israeli yasindikako newamba kensi gye bayita Lebanon era neteka amajje okumala ebbanga eryawerera ddala kati amajje ago gaali gasalagana n'omugga ogwo ogwe Latin era mu kiseera ekyo nga kiba kizibu nnyo okusinzira sayiri n'okosa Abayisirayiri bonna we bali era bwe yali gyayo amajje gaayo yagamba twagala amajje agagenda okuuma ekitundu kino fe obutafuna buzibu kwe kuleeta amajje ago amakomaddemba ga UN kati ku mulundi guno kyabadde ayagalira okuddamu okukola ebadde ayagala kuzingako wakati mu kulanagana okw'okuttaka esindika amajje gaddemu gazinga ekitundu kyali erimu emabega bwe mala awuliriza okukizingako era alizaawo mu nsi eyo eddemu erekeyo amajje nga tegenda gajjayo mu butagajjayo ng'egamba nti eyo eriyo okukuuma bantu baayo okulaba ntibaddamu kukolebwako obulumbaganyi ba Hezbollah okuva mu nsi eyo n'ogenda maaso okwongera okubalondoola kakati ekitundu ekimu kyagala okuzingako akirimu amajje gano aga UN agamaze ebbanga nga gye gali yo Israeli egamba nti tegakyayina mulamwa era nga tegakyaziyiza bulumbaganyi bonna obukolebwa Israeli egamba nti wakati mu kuvaayo mu kitundu ekyo balina ebaagala bigende mu maaso okwongera okukyuka era yeddiirwa Amerika ne Israeli gye baliko olunaku olwaliro kubanga okutunda ogwadde amajje ago gabadde mu egali naye nga mulimu ne bannaffe awuliriza aba Hezbollah nga mwebali omugga guno munene gwe bayita Litani River mugga munene ddala Litani ono bannansi ba Lebanon baguyita erinnya lya mpologoma erinnya baliyita wano waffe mu Uganda kiringa bondo gamba nti baguyita River mpologoma omugga guno gw'amaanyi nnyo ku by'obulimi mu ggwanga lya Lebanon gusangibwa masengeta g'ensi eno gye bayita Lebanon era guliko ettaka eggimu ndi abantu abaliraanye omugga guno balimi nnyo gwe gutambula ne gugenda mu kintu kye bayita Baker Valley kimu ku bitundu ebisinga okubamu ettaka eggimu mu ggwanga lya Lebanon
Baker Valley kitundu ekiri mu buvanjuba obwensi eno eya Lebanon era nga kye kitundu kye basinga okulima mu ennyo mu Lebanon era kye kitundu ekisinga mu nnyo amakolero mu Lebanon kirimi ddala nenga kiva ku mugaguno oguyita mu kitundu kye bayita Baker Valley waliwo ekitundu kye bakiyita Baalbek Baalbeke nakyo kitundu kiri mu Lebanon kinono Israeli kyesinze okukuba ennyo ekye Baalbek omugago n'oguyita mu kitundu kino kibayite ekye Baalbek era ng'okuva mu kibuga Beirut okutuuka mu kibuga oba mu province kibayite ye Baalbek waliwo mayiro 42 guli mu kitundu eky'obugwanjuba obw'eggwanga eryo era Baalbek kitundu ennyo kirimu nnyo nga bagamba nti eno mu kitundu kye Baalbek ye wasinga okuba ennyo abashiya era wasinga okubeera abawagizi ba Hezbollah mu kitundu ekyo ate awuliriza ng'ekitundu kino kirimu nnyo eddiini zonna abasiraamu bangi abaliyo n'abatali basiraamu Baalbek bangi nakugamba nakati nkiddamu kigamba awuliriza Hezbollah n'obutafaanagana nga Hamas Hezbollah Hamas bonna abagirimu basiraamu abasunni abasinga obungi kanade ya Hezbollah erimu eddiini zonna abashiya mwebali abasiraamu mwebali n'abatali basiraamu abakulisito mwebali mu Hezbollah era wogende Baalbek eno waliwo n'eddwaliro ddene nga eddwaliro lya ba Hezbollah naye alikuulira yetabadde muguni ng'ate memba wa Hezbollah mukukotivu omuga guno okumala gw'amaanyi gufuwa amazzi mangi kumidde ebyobulimi kakati amazzi gonna agasinga obungi mu kufukirira mu nsi eno bagajja ku mugga guno omugga guno guliko n'eddaamu y'amasannyalaze eya hydro electricity eri ku mugga guno gye gusemba sayidi eri kukola ekintu kiringa ekiyanja gufaanagana nga bw'olaba River Nile bwetambula era amasannyalaze gonna agakozesa mu bitundu maserengeta ga Lebanon gava ku ddaamu gye baakola ku mugga guno gwe bayita River Litani omugga guno gwe bayita River Litani mugga awuliriza ogw'omukaso ennyo ogw'enkizo kati Israeli yabadde epulaaninga etya omugga guno bwe gutambula ne guva e Baalbek ne guyita mu kitundu kye bayita Baker Valley gutambula ne gugenda gugwa ku liyanja ne gugwa ku okumpi n'ekibuga kye bayita Taya ekibuga kyo kye bayita Taya omugga guno bwe gutuukayo ne guyingira mu liyanja lye bayita Mediterranean Sea ne guyingira omwo ne gubulira omwo n'olwekyo omugga guno gwe bayita River Litani guliko buliji nnene eziriko ezaateekebwako okulaba nga ddala gusobola okweyambisibwa guliko n'ennyanja guyita mu nnyanja bagiyita Lake Karun bagiyita Lake Karuna mu Lebanon waliyo ennyanja bagiyita ennyanja bagiyita Lake Karuna oba Lake Karun omugga guno guyitako ku mazzi ku nnyanja kuno era ennyanja eno eyo Lake Karun omugga guno kumpi weyingi oguyingiriramu kwe baateeka awuliriza ddaamu eno gye bayita Litani Dam nga gw'amaanyi ddala nnyo era gwa amasannyalaze mangi mu kitundu ekyo n'ebigenda maaso nga bingi ddala kati Isirayiri eyagala kukola kiwaki wazzeewo obuzibu ndi Isirayiri eyagala ejjeesaleko ogutundu eddira abantu ababadde sayidi eno ebagobe baveeyo badde sayidi eno omugagobe nga yensalo nga sayidi eno waliyo magye ga Isirayiri eno nga nayo gye bali kakitegeeza Hezbollah ebadde kyasobola kukola nnyo obulumbaganyi bw'amaanyi ku Baisirayiri n'ebitundu byabwe ng'omugga bwe gusala kino Isirayiri yali ekikozeeko n'esindika amagye mu kitundu ekyo
negamale emyaka ejawerako paka mu ndagaano ze batuukako mu mwaka gwa 12 nga amagye gagenda okujjibwayo. Amagye gano bwe gajjibwayo ne basindikayo amagye ago mu mwaka ogwo oluvannyuma lw'ekibiina ky'amagye amagatte okuyisa ekiteeso ekigendereddwamu okwongera okulaba nga bikolebwa. Ekyokubiri ng'asindikibwa okuzza emirembe n'ebyokwerinda ebituukaga n'omutindo gw'ensi yonna. Ekyokusatu okuyamba ku gavumenti ya Lebanon okulaba nga ddala obukulembeze bwayo mu kitundu ekyo buddamu okwongera okutambula obulungi bubeererewo ddala. Oluvannyuma ekyokuna okulondoola embeera yonna eyinza okuvaako obulabe okuva ku buli ludda addala mu kitundu ekyo. N'okakasiriza ddala ndi Isirayiri ekitundu kya ekitundu amagye gonna gakivuddemu. N'okolagana wamu ne gavumenti ya Lebanon okulaba nga tewali bulumbaganyi busobola kuva ku ludda lumu okwongera kudda ku ludda olulala. Kyekimu ku buvunaanyizibwa awuliriza obw'amagye gano agali mu kitundu eky'amakuumaddembe. Kakati bino byonna byebagenze maaso okwongera okubalukawo. Hezbollah ebadde mweri ng'ekitundu kyonna kumbi akyeddiza dda kyonna. Kubanga Hezbollah ebadde asalako ogutundu gwe bayita Baker Valley, genda etaya, genda mu kitundu ekyo byonna nga ne Baalbek ng'abisalirako ddala negenda maaso ngeri okubiddiza. Hezbollah ebadde mweri nga teyina mutawaana gwonna n'abajaasi bano era nga bakolagana bulungi nga tewali buzibu bwonna bw'amaanyi buliwo era nga bawuliziganya bulungi ku nsonga zonna nga bwe zigenda nga zitambula. Ampa ku mulundi guno ebintu byagenze mu maaso okwongera okwonooneka. Ensi ezirina amagye mu Lebanon agali wansi w'omukago guno awuliriza mulimu eggwanga lye bayita Bangladesh erina abalwanyi bali 12, mulimu Argentina n'erina abajaasi, mulimu Armenia naye erinayo, mulimu Australia naye erinayo, Brazil erina, Brunei erina, China naye erinayo. China ekimu ku byerinayo